Minisita wona akubiddwa amasasi agamutiddewo so ng'ate ye Spice Dana akyakolima. Ye Fik Fameica yeganye ebyokulya amatooke g'abayimbi banne. Ffe tuli ba Luganda, wuno Pallaso ne David Lutalo. Wabula ye VJ Junior annyonnyodde abaagalana ku nsonga z'omukwano byonna n'ebisinga kwago gwe weekomere bwekumize kukiika media ate otambule n'okumanya. Nyongera okujjukiza ku ate naawe kubanga osubscribing agenda maaso subscribing liking agendeko ne mu comment section ate obeeko ky'ogamba. Butereevu sigenda kubanga mbalwisa. Butereevu mukwano gwange ntandise ne Minister of State for Labor and Employment and Industrial Relationship mukwano. Wabula ag'omu nsonda munnange galaga nti musajja mukulu ono akubiddwa amasasi nga gamukubwa okuva eri omukuumi we. Bino nno mukwano gwange nga bibadde kyanja era musajja mukulu ono lumaze okuba mukama we ebyasi bw'atyo naye ne yeekuba ebimujje mu bulamu. Teweerabira nti ate ono abadde presidential advisor eri omukulembeze w'eggwanga ow'ekibiina ekya NRM His Excellent Yoweri Kaguta Museveni. Abaffe embeera eno nabo bagifeesinga because mbadde manyi mwana tuba osigala basanga obuzibu obwo wandibadde ogamba nti oba abo abakola mu gavumenti mwana tuba bane kasente. Wabula ekyo kiragira ddala nti osanga ne musajja mukulu ono abadde tutalina zisasula mukulu ono wabula bano bonna bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Mukama Katonda ate abasaasire ebyo basobeza era tusaba Mukama ate asaasire ab'enganda z'abano abaviiriddwako abaabwe. Butereevu we tuyongera mu kuwano gwange ye omukyala Spice Dana akyagenda mu maaso n'okolima agamba muli babi nnyo. Ono nno akolimira baani? Ono akolimira abawagizi ba Noopu. Jjukira bano ba boycottinze mwanatu ekivulu kye ekyabadde Dubai era nga yalabirwa ku stage nga yogera ebiwanvu n'ebimpi ku bantu abajjanga bamuzalawazala wamupingapinga. Yayogera bingi mwanatu ate kyoyinza ogamba nti tekyali tekyetaagisa kubanga awate yali ayongera ate kusajjulabwa because awo omaze okulaga side gy'oliko. Nnyongera okutegeeza kino abayimbi mulekera awo okulaga side gye muliko. Beera neutral, beera musician, tobeera politician. Omuyimbi yenna wooviirayo n'olaga side gy'oliko of course oba ofuse politician era omaze okwawulamu abawagizi. Nabagamba bano abantu baagala divide and rule. Kasaba malo baawulamu then they can rule you. Era ono ekivulu we kyamusaze yagenze maaso n'akwata miliyoni 10 n'azirekera DJ era ng'ono yabadde promoter w'ekivulu ekyo. Ekintu ekiraga nti mwanatu ne promoter teyafunyeemu. We tweyongerayo maaso mu kuwano gwange y'omukulu Pallaso n'omukulu David Lutalo bano bagamba mwanatu tebalina buzibu bwonna. Kino no kyaze oluvannyuma lwa maama owa Joseph Mayanja oba Jose Chameleone okugatta bana ababiri ku mazaalibwa ge n'abagamba abaana bange temuddamu kubanga ate mukola ki mwerumaaluma. Era bano baalabibwawo nga beewazi ageze okumukomo nga bagamba tebeerinaako buzibu. Ekintu kye ndowooza nti oba kirimu olumulumulu because abayimbi abasinga babeerawo ku lwa beef. So tolina ngeri gy'ojjawo beef yaabwe ate awo music waabwe b'omusuula. So bano bayinza okuba nga bakikoze kusanyusa mukadde naye nga in actual sense bakyalina beef yaabwe. Era tubaweemu akadde ojja kuwulira obugambo obutonotono anytime. Yoyo omukulu David Lutalo ne Pallaso bino byabaddewo ku mazaalibwa ga Joseph Mayanja ono nga weze emyaka gye 44. Happy birthday Jose Chameleone, big up respect. Jose Chameleone bambi yeebazizza abamubeereddewo bonna. Eddie Kenzo, Pallaso, Kosane, Wizo Manizo n'abeebaza kyonna kye bamubeereddewo so ng'ate wandibadde olowooza nti be bandibadde bamwebaza. So Jose Chameleone weebala okuba n'omutima ogwo omulungi. Wabula ate ye omukulu VJ Junior ono tumanyi bulungi ate mu kubanga translating abo sinema mu lulimi Oluganda. Ono munnange agenze maaso nannyonnyola ku nsonga z'omukwano era n'atuwa ensonga lwaki omusajja yenna tasobola kubanga ate agenda maaso omukwano n'omukyala akuba ebibaala because mbutuufu obeera n'omukyala ng'akuba amabaala nga nawe okuba amabaala then ani agenda osigala ewaka, ani agenda okubiriza munne.
era ono agenze maaso n'atutegeeza nti bambi yagwako omukwano ne Sire Queen era tebyagenda bulungi because ono yali agenda mabala everyday ekintu ekitali kirungi because kireeta enjawukana mu mukwano. Buli omu atandika okusuubiriza munne nti oba alina gwabagenze naye out. So ono agamba yegendereza nnyo era ono agamba yagenda maaso n'okugwa mu mukwano era n'anoonya omukyala atanywa mwenge atakuba bibaala era nga wenjogera essaawa zino omusajja mukulu ono alina mukyala we balina abaana baabwe basatu era nga amaze akabanga nga mukweka media. Bannange ba celebrity muyige okulivinga private life, obulamu bwammwe kristi mukumeko private. I know you can, osobola okwekweka kamera for some time era nga ono oluvannyuma lw'akabanga kawanvu yamaze n'alaga mukyala we yapostinzeko ku bifaananyi ebimu awo ng'ali n'abaana be. Ekintu ky'ogamba nti osanga kirungi naye gwe wakafuna omukyala omutadde mu mawulire bamukubyeko okaabye. Era nga bangi mulowooza nti gwobeera serebu ate olina kuba ng'otambula ne mukyala wo everywhere you go n'omukuba abantu. Nedda, osobola okubeera n'omukyala ng'ali private ng'asigala waka n'okola bibyo. Wosanga omukyala ategeera omanye abakyala abamu balowooza baserebu wagenda mu bivulu mwana tu aba agenze mu mwezi ekintu ekitali kirungi. So omukulu Junior wate wategeeza please dating omukyala ng'ali worth. Ojje weegendeze mukwano gwange abakyala babagala ennyo genda out baba tebaagala kuzaala. First and foremost abakimanyi essaawa yonna singa azaala abaana bagenda mu controllinga figa ye egenda kufa. Big example omukyala Zari Hassan oyo kigambibwa mbu omukyala oyo tayonsa baana mbu akuuma mabeere naye in most cases ayagala kuuma figa ye ayagala kusigala nga living in a socialite life. Ekintu kyogamba nti kigenda kuba nga kizibuzibu era kigenda kwetagisa sente nnyingi. At the end of the day ogenda ogw'omukwano n'abasajja abagagga oluusi bakozese bakusuulewo. In fact olina okuba nga naawe omukazi olina keweekoleddewo ng'olina ku sente ng'olina ku majja. You get it? Wabula ye omukulu Fik Fameica yegaanye okulya amatooke g'abayimbi banne era n'agamba nti ono alina omukyala we gw'ayagala. Wabula tumanyi bulungi Fik Fameica ye muntu alivinga private life. Kyekino kyembagambye nti omuntu osobola okulivinga private life. Yes, because Fik Fameica agamba alina omwagalwa we but this is not the time okumuteeka ate mu kamera. Era bangi bazze bamusibako omwana tu ebigambo nga bagamba nti ono ali mukwano ne Lydia Jasmine, ali mukwano ne Spice Dana. Wabula ono byonna agamba si bituufu be bamwogerako kumuliisa ngo bamusibako matu ga mbuzi kumuliisa ngo. Fik Fameica takiwingangako ate muyimbi mukyala yenna mulekerawo muwaayiriza. Yes, is a cute boy ate nga hitmaker naye ye controllinga living a private life. Mabigaka omwana tu bali bagala lutalo ne John Black naye Fik Fameica teyazaayo because ye muyimbi wano gwe tulina ali private atabeera nnyo mu ntalo. So gojja n'omulumba n'omala n'omuvaako which is good. Of course awo nno nengenda maaso nenebaza gwe abadde nange okuva gye twatandikidde nti okola kyamaanyi nnyo ddala era genda maaso subscribing liking agenda mu comment section ate obeeko ky'oŋŋamba. Butereevu mbaagaliza ekisinga Mukama Katonda ate abankomere.